mpya muna Uganda munange neba na struggle mwina mbalamusiza ko nyo nyalya mukama wa fi nimbe bazemirimu netwebaza ba MP abalaide era katusubire nti bebalaide tukolera nibagenda okola si kutuka ate masa yu ne mutuletera okwejjusa kubanga emitima ejaffe oredde giri mu bbanga tulina ebisuubizo bingi bitusuubira era bye mwatugamba era tetugenda kulekeraawo kubajjukizanga nti munnange mwatusuubiza ABCD lwakuba obuzibu bukirimu nti ate abamu we tubajjukiza ate ubeera mu luyombo nimulowooza nti ate tufuusa genisti so nga ate omwana dadi we aba avudde waka nga yamusuubiza okumuleeterayo omugaati era bw'akomawo aba agumubuuza kati fe obuzibu bwe tulina n'omuntu okubuuza ekibuuzo ekyokumuwa ansa ate tumwanukuza bivumo kati akange kandibadde nga kalowoozo nga tulese ebyababulogo okwawukanamu nti ate gundi awagira gundi gundi simanyi munyampi gundi mulogo gundi mufere watya nga tuzeeko ku drawing board kubanga kyo kituufu Uganda tulina ebizibu bingi maje nkomeza ng'ekigambo bwe kiri tulina baganda baffe almost Uganda yonna abali mu makomera basibe bawambibwa abducted prisoners eyi ensonga tugirese egenda maaso tulina baganda baffe bawozesa mu kkooti z'amagye ekimenyera ddala amateeka tulina baganda baffe abali mu buzibu obw'enjawulo naye ebyo byonna tubibuusiza amaaso tuli mu kuvuma ono tuvuma oli kwegamba tuli mu kkomera tulwanira bwakyaki kubeera mukulu mu kkomera tulinga ensenene ze bakwatidde mu kaveera eno erumako yinayo ewaayo olubuto eri eruma okugulu nezitabeeramu bwongo nti oba tuluma akaveera kano tugulewo tukole ki tugende leero bwe tuvuma kimbugwe enkya tuvuma penge oli tuvuma fulufiga ate oluddako bwetutyo kwegamba gufusinga muzanyo gwakwevuma nitwerabira nti abantu bano betuvuma buli gwe tuvuma alina abamugoberera kkiriza obagaana ekkumi terikyawo omu ekyo mukimanyi kati ekkumi we likyakyawo omu ono aba alina abamugoberera n'abamugoberera balina ababagoberera n'ababagoberera nabo balina ababagoberera kwegamba it is a chain kati ono gwanfumi ajja kuwulirako gundi atuuke kuwuli nga naye ate mwamuvuma banaatwesigana obukulembeze ani anadde awo n'agamba nti nuupu etiikiddwa oba esaanidde okulembera Uganda nga tugenda tuvuma abantu tubawemula tubaliisa ki tubakola ki tubaswaza mu maaso g'abaana baabwe abamu tubaswaza mu bakoddomi baabwe abamu bwe tutyo ani anaatwesiga so bannange nze nteesa siragira twandibadde tukakkanako amaanyi gano ge tuteeka ku kuvuma tugateeke mu kukola kubanga tukoze tuvumye tukoze ki naye nakyemalira akyatulemye akyalemeddewo tuzombye tuwanise ku Twitter tuwanise ku Facebook tuwanise wa twekalakasa tugenze ku embasi ebyo kyona kiganye tulaba nti waliwo ekibulamu kituteekeddwa kati okutunulako ekisingako okuvuma okwerumaŋŋana fena fena Uganda yaffe fe Uganda fe abateekeddwa okulwanirira Uganda emyaka gyaffe gitulimu gyemyaka ba Museveni gye baagendera mu nsiko abatufutubaddeko naye kati Museveni tumuwadde omwaganya ali mukola byayagala ffe tuli eno tuvumagana leero wetuvuma ono enkya tuvuma oli ne tumuliisa biri ne tugamba nga bw'atalina ki nga bw'atateekeddwa nga bw'atasaanira so nga ate singa tumulika ne tumuwa faasi naye tumanya ayinza okubaako kyaggusa nti ebintu bina byokwevuma kwe twevuma twewabulenga bwewabuzi
omuntu omwabula nolaba nti aganye muleke kola ekirala naye nolemera ku muntu omu nolemera oko banange tolaba nti we are losing a point. We are losing fena Uganda yaffe tiri asolwa gitunulira abasajja ensi bali mujimu ogejinga mulaba mukimanyi. Izi senti zibiwula buli kaseera nowera gundi ya bezi n'ogundi ya beziri gundi yatutte zino ono ya bezi nobaleeta ziri teri kyetuyamba. Ne bagenda batugamba nti omuntu buli lwafuuka politician amaanyi ge gakkakana, omuntu abeera ng'ali mu paalamenti akakana. Paalamenti si ze ziri paalamenti ng'ezisobola eniyafu ya Uganda papeti terina buyinza. Paalamenti yawe gye walabako gye bayingizaamu abamagye ne bakuba ababaka. Kati gw'olowooza nti baganda baffe abalayidde nga baganda baffe basegirinnya tebagenda bamenyera bwerere emigongo nga bula bamenya namboozi ne bamenya enkizi zaake wuyo baamulemaza. Abantu bangi bafunidde omwo embale zaake akyalinako n'embale ey'enguumi Katumba gye yamukuba. Nolowooza nti okugenda mu paalamenti kirina ekyamaanyi kikiyinza okukolera nga nakyemalira tamaze kuvaako kiri mubaka kyasobola kukola ne we tulonda ababaka ba paalamenti ne tubajjuza mu paalamenti aba Nuupu naye nga Museveni akyali president tiri njawulo. Tulekeraawo okwevuma tulowooze ku kiraalo ekiyinza okutuyamba okugyako Museveni. Museveni kye kizibu kyaffe. Museveni yaleetera ababaka obutakola. Museveni yaleetera system za gavumenti zonna okukwama. Museveni yabye ebyobugagga bya Uganda. Museveni yalese baganda be bakoddomi be n'ab'enganda ze bonna bonna okunyagulula ensi yaffe. Museveni yakoze buli kasasiro yenna gw'olaba naye ffe tulese Museveni ate tuvuma bannaffe bwe tuli mu struggle tukiraba twandikyusizaamu envume etubaako ekintu ekirala kitukola nteesa nvuteesa nange ate temunvuma Spike.